Kale muri mutya mubale kubera yo buli bujoli akambuzeo kumchala Tina Andre nkula mtumideko Gogalax oliotya nawe nkula musiza Rihanna Nantongo Mariam oliotya mbaba zilia nawe kutumideko mwe musinzira museze njawulo mubale kuchiberanga mu mikono jaffe bali Canada Toronto Ontario Montreal eje muva mubiga ebenjawulo buli mna Uganda ali Canada nkutumideko muri mutya mubale kunonya sente mwebale kubera yo mwebale kula mwebale kuleta friend money mu Uganda labor exportation ya Uganda ikoze chinene muri yo mukoze sente zungu muzituletera mukola cha mali mwe namba buzya ku 0750 mu 9688 52 namba simu yo jikube ko owengo yambi wa kusonga za internship tv presentation video production kali wenda kuzino waliwe chiulile chibade chitambula mugwanga ama uri se chiulile ngachie kusa kuba wala basobeze bwako omvubuko na manyikidwa nga Denzo nakola bako ya KSFM ku Vision Group yaliko ne Big Brother Radio oyo Denzo ni yayogerwa kale bigamo muri wachi yagana ye ne kibulirawo twali nyoboka kafu wavayo Denzo no walwa bwala bavudde ne bamulumiriza mbu yabeka katikako na abarepinga na abarepinga songa za repo muzitegera biti nganye mauli okumale kisera oyo bya badenge bikakana omvubuko ono amanyikidwa nga Alex Muhanji ono nanyini comedy store anoza CEO ayo walwera abo wala okusinzira kugafulumiziddwa omukulu omwali ku Twitter amanyikidwa nga Chanto batambuliza yagambye nti waliwo abo wala bamutukiride babiri nga balumiriza Alex Muhanji mbu yalagezaako okuba rapinga mu biseera bye babeera nga bakyali ewa Brian White nga bakola bino ebintu byabwe ebya charity batambulanga mujjukira Brian yatambulanga n'abawala abalungi abalabika obulungi mu biseera byabeera nga akyagaba obuyambi kati kigambibwa mbu some of those girls mbu okusinziira ku bigambo bya Chanto batambuliza byafulumiza ku mukutu gwa Twitter Court Me Well Here bavudeyo nga naye agamba mbu waliwo abawala abalumiriza Muhanji okubeeka katikako mbu yalagala oba yabasobya n'obasobya in fact yabakolako forced raping so naye mbu baatidde okwogerera reason being it yavayo n'abatiisatiisa kakati ensonga za rape case zino sikiga era in fact sikisupportinga nange sikiwagira abantu okurapinga banabwe sikirungi naye lwaki abantu bali mu kwisinganyako ebigambo bino ekyo kiri common enaku zino ebiwoziwozi embiwulire ebya common ebya rep gundi wankwata biitingana n'omusajja affe Alex Muhanji kati neba bimutandiseeko simanyi kakodyo kikalimu n'abawala bano kye beenoonyeza bwe kiba nga kituufu batuusizwako obulabe then kibi bwe kiba nga kituufu tebaasobezebwako mulekera okutambuza ekibuuzo eky'obulimba nze my advice goes to these ladies bane tuli basajja muli bakazi mbasaba One, lwaki mweteeka mu mbeera y'okubakwata kyekisooka bino omanga bwala mbikola biri common if you know you're not going to have an affair with me nza kwanye oba kwesembereza ekisooka lwaki olya sente zange ekyo kimu abawala mulya sente z'abavubuka oba ez'abasajja ng'omanyi togenda kwegadanga naye ng'omanyi togenda muwaako ng'omanyi togenda muwagala weefuula amukuula That's one of the weaknesses abala jemuli mukola. Echo kubiri ani abagamba koti club ze Kampala mwina kuita bute. Twali ku fame wano juzi. Omwala nga totally alibwerere. Tali munika tali muchi nenga ze mu club. Oshegera ze kudigida. Kati bova omusajja abamaze okutunulira. Ne bakusobyako who is to blame? Go etadde mu mbere okukwata. Tosa kwamba temso akwamba luzi nga mujja mu club zino. Ekirala lwaki omusajja atuko kugamba oze onyedde omwenge gw'omusajja buli kimu kiridde why do you accept to go to his home bwomanyi togenda ku finger affairs naye lwaki ogenda maka g'omusajja kale bwoto trustinga muntu akutwala out kuba biri common bantu bangi tugenda nabo out nga tukakwati nabo bobo okkiriza omuntu okutwala out why would you go outing with someone nga tomutrustinze kale oba tomutrustinze lwaki toyita omikwano gyo nga babiri nibakuwerekerako kuba teri agenda kukusobyako nga abantu we bali Naye bino bena mbiteeka mu target. Mwagadde ebintu ebyobwerere last one. Mwagadde ebintu ebiri cheap. Free things. Mulowooza mukuulanya abasajja
kumbe bali mubete kila teke. Umaro kuli akakandeko msajja. Nodani kugama mpako mpako. Noza nankani. Uchitegira. Ategechi watu webu za abuza. You know. Final kuati wakuizo kwa wekuli. Nena wachala mwete kanyo mutageti zaba ntokuwa kuata. Uchitegira. Kati bine bintu vyo kubanga atansokulu miliza gundi yanku atagundi yanku atamala nini. Katubete mnibono nida manjaka hawe. Na kuwa kwenye mweno njiza pidala. Na hingo ugendo gubili ya mu. Awala wanabali mumbela yoku rape cases. Ugendo kuchuzo langa yuesu la mutage tiboka. Mutaji ya kubuza hafuziza ukirizo genda pake uwe. Atali mwanyoko. No kiriza no genda paka kumuli yango uwe. Wapaka mwunjuye. Luwacho da kubiyoko tebi umyeye no ubili ya. Ngoma ito genda bisa sulida. Luwacho kirizo kuya kasente ke. Ngoma ito genda muwa ako. You know. Luwacho engaging a relationship with someone. Bivivide ku rape cases. Then I was saying to your side, about you know, muda kuzo nyochogera, but these days, sex is something cheap to afford. Mukambala wano. Siro wazanti ngawa yaga di, ukavinga sex, muchibuga wano, it can even take you 30 minutes. Ngatuna funa mtu kuwega danga nae. Then why would you go and rape someone? Goli musajja. Angu dozi jude kampala, muda kuzo nyamuda kumbuzemo imani na wanzeni tambla muchibuga wame chibuga nchimani. Angu dombiti livunyo. Ezijuda abana bashuwa wini. Ekisoka kutukumitimba gano kukuliko websites. Ezitunda bamalaya. That's one. Kuliko websites. Ezigaba abana abogwele. Sima beta bashuwa wini. Ngakasimu woka kubidida. Wajida. Mwina yomitaba woka. Mukampala wa itilivu. Futoba malaho. Kala wato wasopo tengo gabari expensive. William Street. Kusibajita William Street yungu yambuka wakuredi one. Baji ute kulikula ini basimbi bati. Yambo kairiyo na wagulusu manyamu iteo wailinga kuzishira toniyo kuro garden ziyo na wajude baka zibali ku street bataya bataya walinga vijanjaro. Ojite gira. Banji mkampala na mirembero likuna waka zikuwe bali na teite simanyanu wajibaka maloku guba. Bachi bade bajita batienu. Gende kawwe mpe wano there. So many ladies around there. Gende waise. Buli woita, buli chibuga choita mu. Buli kafunda kwa ita mkampala. Abakazi bali mkwetu unda wakazi bataya. At only a rate of 5,000 shillings you can get someone. And your ego goes away. Are we together? So, abasajja namu ati muleme kweswaza. Ebintu byafuka byangu. Sex actually divine ngo lyo wedda. Tulinga omuntu okola akabozo kule obulizi tugundi yalida akabozi. Nga basoka nakwekwe ko baludda wa. Okitegeera. Now these days sex became very cheap because abakazi bali mu mbeera mbi, abakazi betunda encha neggulu. That is the fact. Bino bagamba tubira ba mukibuga buno mu ebiri namwe mubira basize zikabira ba. Fetu ingida club zezu no sanga wa wala. Mwenda ni guwe logo kufuru mkatebeda na jibada. Kumuwa wika lift ke mtu kangomu mazi. You take her home. Simple as that. Bana bali mchibuga ukuno bitu wabi kulila kupisenge. Streets muzimanyi. Au na muzakendi wajude mwili betunda. Mwibali ba itilifu. Luwachi. Muso vya kubana babandi. Mwekale awali mungabani nganga mungambia brand white. Mwage na nge mbarara wa. Yibijiba mara ya jiba singa. Forty poto bajude. Aruwa yu nabajude mbivuga. You know. Buli woge nda. Buli chibuge Kampala mnabana mwebali. Abasamba ugwense mbi. Kakati. Why would you go? You know. Evyo mbimaze. So kena kwa chidana. Ate mumbanyira ne mumbuzaje na vigira. Mbindimu no nyeleza. Ndibuwa maulike.